chali ku lifestyle tu chageza ku banga tu nyonyoragana embozi ya yo mgenzi maimuna nasali ko Dubai yali made na afanga kumi na mwendogo mkaga bade nyimi yako ni muwalawe mabega ku fastball na mvuga swabra na mvuga aha so kati mumbozi angambe konti wolo mama muganda wo mchalo mwenjaga tuzikanye mkwaniriza nyama kwa isi wanyo isi nyakula mjia kunyongela kudoboze ama nyako kwani mwaze ni mchala na chukude Aisha na chukude Aisha ekaboa ekaboa ekisoka chabyo na omchala mama kwani mkunga mbako omwana ngame ntigwe muganda wo mugenzi maimuna maimuna muganda nge tugata batata okay maimuna yagende bwero kunonya sente kuliziki ne bitamugendera bulungi okay nga yaina abana batano nasoka nagenda yo gwasoka ne bigana nadanga muyi nagenda kufanya ogwasoka yagenda kudi sijukira ninga yasoka nagenda yo gwasoka yagenda wa Dubai yagenda ya mukampuni yali umani nadayo ogwo kubiri ogwasoka yagenda nabe emyezi ne bigana nadanga muyi nyo basibira mmengo mukama natuyamba nadengulu yazirika olwawo na yaina bulode cho bali mu mulimo gwasoka bwamanyako yagamba kutugunyizibwa kuba yajja ne mmengo lipoti zonna nga bamutulugunya ngaki kye bamukola bamutukale nga muzendukira bamusibira nga mudwaliro bamukubwanga empeke yabagamba ndi mulwadde nga bamuwa buwiki eddagala eddagala lyali lyamaanyi ne likosa omutima ogwasooka ogwasooka naawona bulungi ngakomyewo bwe yawona n'abeerawo era n'agamba nze sigenda kusobola kubeera wano kuba siina mulimu yali akola kadaala endejje abantu bamumanye mu kibutika ng'alina omudaala n'agamba abaana basuse fiizi kuba oyo muwala woyo yasooka n'asoma n'atula esifo sente ne zibula n'amutuuza n'amugaa gwetuula ku maawo kanjire mmala zaako bano abakulu abato kati n'addayo ogw'okubiri era ne birema kati ogwokitaawa muzayada n'amugamba taata nti toddayo omwana wange biganye todda n'agamba taata siina nnyamba muntu n'omu kanzire enoonye riziki n'amugaana n'asooka agendako eyo emiti yana ku kyuma kya kasooli n'akolayo mbeera n'emulema nga sente tasobola kuweerera baana nakubalabirira teyatubuulira n'asala ekkubo n'addayo ndoze engeri waba atambula eddaba ne connection teyakugambako ng'agenda teyatugamba kuba kyeyali afa ndoza kuddayo kuba twali twamugaana olwo mwaka ki n'addayo guli oguwedde 2019 teyakugambako nti agenze yatugamba yampereza bifaananyi ng'ali mu nnyonyi otyo n'atuuka namubuuza n'angamba nina omuntu antutte bamuta Ifulayimu bw'abatwala mwami Calvin ndoza ye namumugambye nemugambe n'akola wasooka mwewalema n'adde ew'okubiri biki byaggamba nka ebyamulemesanga yaŋŋamba ebyamulemeseza zisitayimu ya munne gwe yali akola naye eyamulemesa ng'ate babakozesa nnyo ng'era abeera bikaseera aweereza ebigere ng'azimbye ekinenga omuyina okukola okulya tebabawa muyina okukola mbu asimula fulomeka babagamba kuba mugamba wajja kukola asima babayita kadama wajja tokimanyi nga bwe mirimu akola nnyo akola nnyo kati nze lwe nasemba okwogera naye yaŋŋamba nkubulye mwana wa nnyabo singa si covid singa nkomawo naye embeera ekoze eki entabuseeko sika abaana nesinga nina ekintu amuza ne byali badde eggaali n'aliza e Kampala kulya binnemeseza ne covid batugaana okutambula wano wendi ate bongedde tutulugunya batutulugunya nnyo tetukyalina ate gye tudda baali ba Friday kati saabeerako Friday Sunday Monday ngenda okulaba nga baana balina bye bakubira emikwano kuba yali ensimu yange yagiwaako mikwano gye ne bankubira nti maimuna atufuddeko ne mbabuuza gwe nayogedde naye ku Friday baali bakusatu ne baŋŋamba ye afudde bamuziza ku woofiisi nga muyi nnyo ne bagamba mwinayo ku bifaananyi kituufu yeye ne babimpeereza mbiina ne baŋŋamba bamutuweereza nga muyi ate ne ku woofiisi ne bamusibirao nga amanyi yeekoza mbu abaana beekoza n'abagamba mpulira mu lubuto mumuma okufa kati abaana banne be yasanga ku woofiisi ne beekalakaasa
baliwe bali ne bautya ne babakakasa ne bakubba ebintu biki ne baleta ambulance ne bakubya ne police ne bamujjawo mutwalawa mu ddwaliro kufujeira gye bamutuusiza kufujeira olwamutuusayo bwe bati mukwatako yakutukirawo abaana ne babagamba timukkiriza mukwatako ngaabaana kye baakola ne bagenda ku polisi ne balipooting nange ne bankubira mulambo ne gusigalayo ne tugezaako okutambula tuno kuba gwali gwa mukaaga 19 ne tujja ne babitugamba ne tukolako olumbe ngewako olutonotono nga famire tulabe bwe tuyiye okumuzza ne bigaana buli omu nga talina jeniyali kuba talina bonna buli omu ali bubeti yadalabirira famire ye abakadde be kitaawe mulwadde omugongo era nno zeyazzeeko owooyo kalvi nezimuleeta ye bamukubira ajja buzi bamupiseereza transport ajje kati naafa kuba twadde closed nnyo nga tuwuliziganya era abaana bekwawadde bamumind closed abala bali mu kyalo baddukira wa gwamama naye nange siyina busobozi era nange bakozesa siyina busobozi kati taata waabwe nga naye talina ki alternative yonna taata w'abaana ne tugezaako ku ministry nga bagendayo empapula tuziyina foreign affairs yagendayo ne batugamba ebyasembayo kuba nze badde nga musindika ne batugamba beetaaga de certificate mbwe ina kuva fujeira mu ddwaliro tetulina busobozi batugamba abantu beyateekako nga basaponsa be oba next of kin oba taata we naye nga tetulina passport tetulina kino oli omusajja yennyini fulayimu baagezaako ku ministry bagezezzaako mukulu ng'essimu agijjako nga wikitaddamu tugamba nga batugamba mulindeko baanaako ata tujja bakubira agezeeko tuyamba kuba yeyakola ki yamutwala omusajja ye twamugezaako yatusaba kamu oba kamu abiri mbe otuyamba naye talina ssente kati tuba tuli awo omukyala n'atuyamba omukyala n'atukubya n'agamba ye yali mukwano gwange naffe owaffe yafiirayo naye abaatuyamba Calvin Kayanja n'atuwa ennamba y'essimu ne tukuba essimu n'atulagirira nti asinziira mutundu awo atwala abaana n'ayamba n'abo abali obubi abateesobola abalwaliddeyo bwe babonyaabonya asobola obbayamba buli kimu nti asobola obbayamba n'ensindikayo omuwala oyo n'atuukayo n'amunnyonnyola n'atubuulira system yonna nga beyina okuba ne tutuuza meeting nga famire kuba yatugamba tutuuze meeting ey'ekika nga tebalina wadde ekikumi kubanga tewali n'omu yali akedde kuyamba abaana abo okuva mu gw'omukaaga paka ne nsituka nze kennyini ne nzirayo ow'omwami oyo Calvin Kayanja ne banne ne mbagamba buulire tobuyambi tetubulina ate taata we abeera mu mazigo okuva mu maye yali amulabirira akaaba nsinakyakulya omwana wange yali andabirira n'abaana bennyini n'agamba ne mwegayira ne mugamba taata kuba nasooka musindikira taata w'omugenzi n'omuwala we n'abannyonnyola ne bavaayo nga kitaawe bimusobedde era byatuuka waka yalwala bulwazi aliko ndiri kati nze ne nsituka nange ne nzirayo ne ngamba Calvin tetulina ngeri yonna ne tusobola kuzzaamu mayiti eyo kuba abaana tebalina wadde ekikumi balina osoma omwana okusoma kwatuuka ddaba 6 baddayo naye tetulinafuna busobozi tannaddayo naŋŋamba nti tugezeeko okusaba obuyambi ku bantu ab'enjawulo naye naffe tetulina ki busobozi kuba omuntu afiiriddeyo okumuzza ziba ssente nyingi ye yatubaliranga muka miliyoni nga 9 n'emitwalo nga 6 n'ezigwamu ne tumugamba ezo tetulina bintu busobozi wetugenda zijja kati kwe kutugamba nti kamba twetunoonyeeko ku methodi endala gye tusobola okuyitamu tulabe nga tusobola okuyambibwa era mwami Calvin teyali mubi n'agezaako tukonekitinga ndowooza bwe yatukonekitinga osanga yemmwe abazze otudduukirira oba yemmwe oba munaatutuusa ku batuufu abanaatuyamba naye tulaajanira buli alina obusobozi yenna asobole otukwatirako ku baana baabo tulinako omutwe emyaka 9 tulinako dakesi 1 tulinako OS5 tulinako OS4 bonna batujje tekusiina kyenyinza bakolera kuba nze ndiwo muzeeyi we naye aliyo talina n'ekitaawe ali eyo bonna baavu tebalina wadde obusobozi ate nange era nkozesa nange sibuyina kati olutalo luliwo lwakunoonya obukadde bungambi 9 n'ezigwamu okukomyawo mayiti era bwebuyambi obusooka bwosaba n'alina kyonna asobola okuŋŋa nti nkuyambiddeko oba omwana mutuusa wano oba mbawaddeyo konna kembawadde mbwaniriza
abana bebi okula babijjawo kuba mama yafa tata wabwa asobola bawereza ayo kyabawereza mukyalo gyali mukyalo gyali n'oyo omuwala naafunayo kaafunye tata akola mirimu kiyo mukyalo yali mutembeyi wa mbutale buno w'okutambula mumuwamumuulo babu stopping tebukola covid kati n'asala waalimi tayina tatayina income eryawo tayina okay. Mero mami mchala yali tayina era byali maganga tayina mchala kwe kusala wata mulano nyeriziki kitasoboka kudde. Okay. Ono mchala Aisha Nakigudde muganda wa Maimuna Nassali yali eyafa omugenzi ensonga eziriwo milioni nga 9 n'ezigwamu zezeetagisa okusooka bakomyewo omulambo gw'omwana omuwala oyo myezi nga tugenda mu esatu okuvala yafa. Then yaliko abaana batano abataliko mwasirizi gonna abataliko buyambi abatalina kyakulira abatalina school fees yembeera eriwo tusaba bannayuganda gye musinziira tuyambe famire emu tulabe nti tusobola okubaako wetuba tusize obulamu omulamba tukomyewo at the same time nebana abaana waakiri bafune okutuukirirwa ngaono munaabo ali musinya 6 ye muto omukulu kati asigaddewo waakiri amaleko guno omwaka bwagumalako osanga anatandikira naye ate batobe abaddawo. Tukyagenda maaso n'okubanga tugezaako okuwuliziganya ku nsonga za Maimuna Nassali omugenzi yafiira e Dubai. Omulambo gukyalemeddeyo, famire egezaako okubanga etetenkanyiza byesobola biganye banoonya buyambi ekisooka. Abaana bali batano byaleka tebalina mwasirizi, twagala omulambo gusobola okukomezebwa wano. Maama njuliza, maama Aisha mbaddeko naye mumuwulidde muganda w'omugenzi akalate nyina Calvin alina okubanga ate abayimiriramu. Kakati Calvin songa zomukyalo zomugenzi zinga tanko kugedako bana watu bakulu bangambi ekisoka bafuna obuzibu amaanyi Ministry of Foreign Affairs ntabayamba ministry obuyambi bwayo binakoma wa eritandikira okuyamba abantu baba bafunye obuzibu abafudde twafuna abakyala bano batutuukirirako bafamire eno yatutuukirirako ku yafeesi zaffe ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi oguwedde tulya bulungi ne batunyonyola nti omuntu waabwe yali afiiridde ku woofiisi emu mu ggwanga lya Dubai. Okay. Twawandiikira Foreign Affairs okugitegeezaako mu mateeka ng'era tugisaba etuwe ekipapula kye bayita eragire embassy ye Dubai. Eragire embassy ye Dubai ya UAE etuwe ekipapula kye bayita letter of no objection omulambo okuddeeka embassy ino kiryalinga. Okay. N'ekyokubiri twali twagala clearance okuva Ministry of Health, Transport, Civil Aviation. Kati waliwo clearances ezibeerawo ennaku zino omuntu bw'aba afiiridde ebweru mu biseera bino ebya COVID baateekawo measures. So byonna olina kuyita mu Foreign Affairs okulaba nti obituukako. So twabawandiikira abakulu ku nsonga zino ne tubannyonnyola nti Omunnayuganda yali afiiridde mu ggwanga lya UAE era famire eyagala kulaba nti omulambo mukomezebwawo. Okay. Nga mu bye twabasaba mulimu okulaba nti bakwatirako ku famire eno eyali temanyi muntu yenna yatwala muntu ono. Okay. Abaali batalina wa kutandikira mu ggwanga lya Dubai. Jukira omuntu ono teyagendera mu kampani nti basobola okumutracinga. Okay. Omuntu gwe boogerako Ephraim tali mu Uganda ali Dubai. Twagezaako okumukubira amasimu ng'abalaata bubalaasi. Okay. Ye agent yakola ogugwa abawalabu bamusasula gwaggwa. Bwe twamukubira ne tumugamba okutuyambako mu process eno manche yatugamba. Yagamba nze maze banga dene nga sikola neetaaga akakadde kamu n'ekitundu okulaba nga nvuga obuvuze mmoroka ngende ku ddwaliro nkakasa oba omulambo gukyaliyo. Yagamba nze mbeera Abu Dhabi okuvuga okuva Abu Dhabi faka Fujairah neetaaga akakadde kamu n'ekitundu. Okay. Fa abaali babaddeko e Dubai tukimanyi bulungi
ndiezo sente nyingi okuvuga okuve fujeira paka wa zandi bademeka zibere mitwale kinene nnyo mitwale asatu age Uganda no manyanti ajavuga 15 nokuzayo nokuda 15 okay akitegera so omukuru oyo twagezaako nnyo okukwatagana naye agent tetumumanyi wabule namba ze batuwa nabe nagano kopaletinga nafe okay. Twasaba a foreign affair etuyambe family teina wadde 10 eragire embassy kuba government eragira bulagizi te 7 eragire embassy a mission yayo mu UAE ekole consular visit ku office eyo je gambi bokubanti yafira ko omuntu oyo consular visit buzwa ngamba ku kuchalawo ye consular visit ye embassy okuchala awantu kati ngabo wala ba embassy bweze gatta ne zikola consular visit ku offices za people power echo bachita consular visit ochulira bulungi twasaba embassy twasaba foreign affairs okay. Etuyambe la gire embassy family teina sente okay. Teina muntu yenagwe inza kuatagana naye wabula batuyambe balagire embassy egende ku offices kubanga details hizo natwazibawa ochulira bulungi nga mu byonna tetuinagwe tuinza kuatagana naye office tetusobola kuatagana nayo sifa abantu alayo omuntu oyo atera ne ya mtu alayo atwebalamya atenga tali mu Uganda tetuina wetu yenza kumoja ochorira kati ne tubanga ogenda tandikira wasi so MR foreign affair yatuyita ne tugamba anti ensonga zino yazitegerako before nga tetuna zitwalayo okay. Abantu bano bali batukayo dda so bone baba advising ne baba gamba anti era nafe che kintu kimuche batugamba nti tetuina che tusobola kole sawe paka nga mmufunye ebipapula ekisoka certificate of death cause of death tusoke tuba tunafe tukirize embassy oba tuwandikire embassy ebawere to vuno objection adwali lo lyelili no kubikuwa omuntu bwafa bako gomino connecting na yeku dwali yani go tuino connecting na yeku dwali la inakuba office oba company Ephraim oba Ephraim kati oyo yatwebalama nga tuina connecting na office eri mu UAE nejuka te tuli mu UAE tebadda mu namba za fene namba bazichusa bokuba teziita mu ocholera bulungi nga ne office ina location yechaliwo okay. Nga chetusaba embassy kole consular visit mu kifecho ku nsongeze za mu na Uganda eyafira mu UAE okay. A foreign affair chetanna kola no lwalero ocholera bulungi so ne tusala magezi ngaffe family eno yatutuukiriranga ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga mwezi mulamba guyise kati omwezi mulamba kati gukoze eki guyise yatutuukirira so ne tuwandika bwe batutuukirira ne tuwandikira still ndauze baluwa yaffe yatuuka ku foreign affairs ya permanent secretary ng'ennaku z'omwezi abiri mu mwenda I think kuba twayisawo ennaku bbiri eza weekend ne tuwandikira foreign affairs ku nsonga eyo one bwe twalaba government tetuyambye ku nsonga eyo fene twesalira amagezi okay. Ne bannaffe nga tuyita mu bakodineeta baffe okay. Ne twogerezeganya ne family ne tubagamba nti saawa eno embassy kye yeetaaga yeetaaga death certificate yeetaaga ne elea ne cause of death kakati Ate nekira tetumanya omuntu yafa ali mu ddwaliro omuntu yafa bamuzika kubanga omukyala batugamba yafadda emyezi ene emabega. Okiwulira bulungi. Kati awo o coordinator waffe Dubai family nekkirizo kumufacilitatinga kubanga okuva EUA ipaka fujeira wala. So ne tuteesa ne family ne tubanyonyola ti embassy webeganyo kola consular. So fenache twali twebuuza nti omubiri ogwo gukyaliyo mu ddwaliro. Gwotu wategede nti jeguli. Okay. Coordinator wafe mu UAE ya vuge motoka na agenda ku office eyo. Okay. Ne bamuwa passport, ne bamuwa ne ikama yani. Yomwana? Yomugenzi. Okay. Yomuchala. Yomuchala. Na avuga na agenda ne kudwaliro. Ne bamukakasa nti omubiri ogwo okukola ki? Jeguli. Naye ayina kusoka ku reportinga ku police. Ngani? Ngani kuwanga ofisi evunanyizibwa ku muntu ono yaduka eganyo kola ki okutaninga apo responding then ye ngani ochura well process tujimanyi era ye reportinga ku police police ne mukirizo kola buli kimucho na okulaba nti omubiri guno gukola ki kukomezebwawo bino bye bamwa wa manga era bye byetagiso okulaba nti omukyalo ono akomezebwawo
famire ye n'abana be bamuzike ko era bamulabe ko bamukubeke erise banyuma edwaliro omubiri ogwo guli erawe gubadde ebbanga lya myezi ena bagala miliyoni yamumwe emitwalo nsanvu sibazaki okiwulira ezokuuma omubiri ndawooza mukyalo na biki so bali bagala miliyoni yamumwe emitwalo nsanvu okiwulira omubiri ogwo bwe gumala okuva mu ddwaliro ambulensi yokka eguvuga okugujja efujeira paka ku kisaawe bagala emitwalo nsanvu mu etaano ezo ze baatusaba coordinator waffe ze yatwanjulira waliwo sente endala ze beetaaga sente za kago kago tugimanyi bbeeyi eri standard okiwulira bulungi nti kiro emu eri ku ddoola kiro emu eri ku diramu 5.7 buli kiro eri ku diramu 5.7 kati diramu 5.7 buli kiro babalira wakati wa omuntu omukulu bamubala kilo 10 and above tebabala ku kawansi kane tugamba katutwale kilo 10 kilo 10 ze milioni 5 mwemitwalo 7 okiwulira ezo ze milioni 5 mwemitwalo 7 waliwo transport yomulala waliwo n'ebikolwa ku mulambo ogwo nga bagutuusiza ku kisaawe bagukyusa baguyonja baguteeka mu keesi awo kabaagala emitwalo 7.5 okiwulira bulungi ku kisaawe so ne tubalamu ne famire sente ezo nga zigenda kubeera miliyoni 9.65 ezo kasita zibaawo omulambo gubeera ono kampala ezo kasita zinaabeerawo omulambo ogwo gujja kuba gukomezebwawo wano mu nnaku ezitasukka 5 kati mbuuza kati obuyambi bwe njagala kuba otebuliwo well famire yatutuukirira era ne tuginnyonnyola procedures naye tebalina busobozi ndi wano ku kamera nga neegayirira buli alaba vidiyo eno okukwatira ku famire eno kulaba nti omubiri gw'omugenzi gukomezebwawo eka teri kirumanga kufiirwa muntu wo ate n'otamuziikako abaana bano bato bajja kusigaza ekifaananyi ekibi n'okusigala nga si bamativu ku lw'okufa kwa maama waabwe so nsaba buli omu yenna alaba vidiyo eno ffenna bwe twegattira awamu tusobola okukimalako kino tusobola okusonda sente zino ne bw'onaaba oleese nusu 10 ne bw'onaaba oleese mmeka naye tukusaba obeeko ky'oteekako okulaba nti omubiri gw'omugenzi gukomezebwawo eka bannayuganda abo gye bali era obuyambi nga kasa bajja kubutoola bannayuganda obuyambi bagenda kuteeka ku nnamba y'ani oba ogenda kuyita wa ani avunaanyizibwawo kati abannayuganda abo obuyambi bajja kubuteeka ku nnamba ezo za famire ey'omukyala kuva essimu eyo yogera naye katusooka tufuna omukyala asooka tuwa essimu mukyala Aisha Mam, Calvin yangambye nti gw'ovunaanyizibwa responsible okuba gwe muganda waze kakati nti twagala obuyambi kubunaayita buzaokuba nga obatuukako obuyambi soba buyite ku nnamba eno 0775 99 75 53 eyo MTN soko digidemu eri 0775 99 55 53 eyo tamanyagana kigudde Aisha namuli agago eki endala eya Airtel eri 0702 55 03 65 eyo tanakigudde Aisha namuli omukyalo ono ye muganda w'omugenzi Maimuna Nassari era nga yali mu control yokulabi kati bakomyawo muganda we tusaba omutwalo miliyoni 9.65 tuzinoonye mikono gyaffe mwenna abakubeekyeyo abameidi mwenna mbasaba tuyimirire wamu ne meidi munaffe omugenzi Maimuna kulwa abaana be bano abaliwona abato ono omuwala Swabula ne Swakia n'abalala abali eyo bazibe ku maama waabwe mumanyi kyekitegeeza omuntu okufiira ku mawanga naba nga takomezeddwawo kibi nnyo nsabasabe buli omu woli tutoole kye tutodde tuyambeko omugenzi yadde abe Dubai abe Saudi Oman Jordan mukwatire wamu tunoonyeze omugenzi ono tukomyewo omulambo gwe bwe tutyo bwe tuti so maama ono ennamba ezasomye obuyambi kwe bugenda bona okuba nga buyita tulabike ntugwa ajja kubayambibwako Calvin omulambo gukomezebwewo.